ni makula na yobwongo bwe buli bwe butyo. Teri kintu kibi nga kuba na mukazi nga musika omuguwa. Mumaliriza mwetuze obanga omwafudde. Kubanga omuguwa guno guba mbulagu. Oda ku kono yadda ku ddyo. Tewabawo success. Kyoto naba kutegeera. Naye ng'oli n'omwagalwa wo nga ddala omwagala. Oli kitegeerereyo kikkirize mugende maaso. Bye nali nnengera ni makula naye obwongo bwe buli bwe butyo. Teri kintu kibi nga kuba na mukazi nga musika omuguwa. Mumaliriza mwetuze obanga omwafudde. Kubanga omuguwa guno guba mbulagu. Oda ku kono yadda ku ddyo. Tewabawo success. Kyoto naba kutegeera. Naye ng'oli n'omwagalwa wo nga ddala omwagala. Oli kitegeerereyo kikkirize mugende maaso. Bye nali nnengera ni makula naye obwongo bwe buli bwe butyo. Teri kintu kibi nga kuba na mukazi nga musika omuguwa. Mumaliriza mwetuze obanga omwafudde. Kubanga omuguwa guno guba mbulagu. Oda ku kono yadda ku ddyo. Tewabawo success. Kyoto naba kutegeera. Naye ng'oli n'omwagalwa wo nga ddala omwagala. Oli kitegeerereyo kikkirize mugende maaso. Bye nali nnengera.